Oli bulungi? Ndi bulungi. Nange ndi bulungi, sirina buzibu. Eh. Ate ekibadde nno kikuyisizza. Badde njagala kugamba nti nno kale bulijjo nkutunuulira naye ndaba nga tomalaayo bulungi. Eki? Kale bulijjo nkweko ndi awo just neegumya bwegumya, naye nafunye omukazi oli mu oli ye baaba maaso ttaala, bamuyita Liizi, amuyita Liizi. Masaka by'okusobola. Eh, nanti badde njagala bambi saade saagala ondabe bulabi nga mulina tutambula onyiige oba olabe nga mu postinze onyiige. Badde njagala nkugambe okitegeere oleme kunyiiga. Eh, nsobola Masaka, it's okay. Obanga wafunye omuntu omulala. Eh, nafunye bambi kati Kiri okay. oli waddembe okufuna naawe omusajja akwagala. Kale Masaka. Kamukubireko wano oyogereko naye, kamukubireko wano oyogereko naye owulire. Eh, eddoboozi ye tayogera nga basajja nga gwe bw'oyogera, ye ayogera nga bakazi, awoomereza. Amukubire eyiseemu ate akwatirawo. Era Lizi, eh, ndi wano ne ex wange. Ah, yati kati eh, ono gwe mbadde naye mugobye, badde nyala oyogereko ko naye. Eh, mugamba akuviire agende atwalemu obubwe bwonna. Angi abadde onsaagisa, wabadde mbu tebyabadde byaddala, wadde nnimba. Eh, kale kale kangi kansigale noono. Kale adda nsaagisa nga tabiriiko. Ayo ndowooza ne tubeera ffenna. Toddangamu kumanyira gwe Masaka. Tokiddangamu mulundi gwakubiri. Ani gwomanyiira? N'omutunuulira. Komawo naawe, badde nsaaga.